Siina mukazi era noonya bw'oba oyina nga tutunula mu fayiro ye. Omusango poliisi yalemererwa ndowooza okufuna nasiguro byayagala bayandoopa nti jala motta ne bagenda mu Airtel bakebera emirundi gye mukubira naye emirundi gyankubira kati ndibalemu okufuna ndowooza ne batuga tukomewo ne tuddayo era ne tuddayo nze nembikoowa. Kati mu bufunza omusango mwagwesonyiwa oba fayiro yaggalwawo? Nze nabikoowa ninze banankwata ate embiwuzi kuba ndakoowa. Enju sigitundanga naye njitunda nagivanamu wantama. Ogitunda sente mmeka? Bw'abaawo omuguzi ayagala ogigula? Miliyoni nga 8 ndowooza. Miliyoni meka? 8. Lwasa toli mupangisa? Bigambo byammwe ebyo sibimanyi. Sibimanyi ebyo bigambo. Obuulira balabi. Nakyusa bukyusa bwensula naye simpangisa. Kati tuli batuufu okuyita okusigala nga tukyakuyita omugagga oba ddala Lwasa yagwa? Mulisangulewo. Ery'obugagga mulisangulewo sikyayagala kuba mu mbeera eyo. Kati tukuyite liriwa ssebo? Munywanyi mumpite wa Luganda mumpe n'omulimu wano. Obeera wakati luli watuyitanga nga tumanyi bulenga. Munveeko sikyagala mumanye gye mbeera mwajjanga sibawadde appointment oba waggwamu bimanyi buli omu kitwale nga bwakiraba naye nga nze Lwasa wendi entone z'okulyako nziina.